ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا أبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ إِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar mashindo kuna marunje rama juvuga Allah subhanahu wa ta'ala we nanyi ni bunyinza rana nanyi ni busoboze kubuli nsonga tumtendeza ntumusuta na matenda aga marunje rama juvu tumonje gira sokusasa ne mirembe kumba kwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ngo kusasira okukubulira dalaba abantu ennyumba ye nebasahaba be bonna nwnatnbadalabulni abakiriza tokomyonate nomusomo gwaffe ogwkumanya nokutegeera ahn wjama bebalwa era lwaki tweyita abaahunn wljamaa mumaaso eyo tujja kulaba ekibuzo ekirala abasalafu bebalwa era lwaki tweyita abasalafu omusomo guno twagutandikako naye maze na biri nga titukwatagana olwembeera mumbera ezibaddewo tusaba allah subhana wataala atuwanguyize era atugondeze fena kumulundi ogwaita beizinila twaembobna tlaamaywasembayo bnga tlabye amaya ekibiina kya nabi muhammad sallaal wasalama aba abagoberera sunna zomubaka muhammad sallaalwasalama amanya gebakozesa amakulu gebeyita okwawulwa kubazula muddiini twalaba amanya ago nga gawerako ngaerinnyi eisokera ddala eryasokera ddala okuba nti no litumibwa ababagoberera sunna nga bwe twalaba nti okuzula muddiini kwatandika ku mulembe ogwokusatu mumirembe egyasukulumizibwa al kuruni al mufadara kumulembe gwa imamu ahmada bidia bwezatandika okugenda nga zeyoleka abakugu abaliwo mu biseera ebyo batandika okuzirwanyisa nokuwandika ebitabo nga ebitabo ebyo byanzikiriza naye babituuma kutubu sunna kati erinnya ahlsunna waljamaa weritandikira netulaba nga erinnya eddala eryawula abo abagoberera sunna kwabo abazula muddiini abagoberera okwagalaku emyoyo gyabwe nga erinnya eddala bayitibwa al firikatu naagiya ekibinja kyabo abaokutaasibwa erinnya eddala ataifatu almansura ekibinja kino ataifatu l mansura lwaki bayitibwa erinnya eryo lwakuba abalabe bangi abalwanyisa banoabasazewo okwekwata ku ssunna naye nabbi saliwslama yagamba nti okubalwanyisa kwabwe tekuyina kye kuyinza kubakosa erinnyo eddala ahlu l hadiith wa al athari erinnyo eddala al guraba erinnyo eddala asalafiyuun ago gonna amanya twagalaba ne tugamba nti tujja gatemaatema tuleete obujulizi bwago okuva ku balongoofu abaatukulembera beizinlah awo wetugenda okutandikira olwaliro biiinila nga tusaba allah subhana wataala atwtaufi ku nsonga eno na bwenabagamba nti esonaen tujja kugitambuza tujinyonyokere ddala bulungi beizinilah tumanyire eddala lwaki tweyitaba ahlsunna waljama era ddala ddala bani abagwanidde okubanga bali mukibinja ekiyitibwa ekya ahlsunna waljama tujjaktunulira lwaki tweyita asalafiyuuna oba lwaki tweyita abasalafu abaffe erinnya okweyita nti anasalafiyu daladala kikirizibwa muddini oba neda obujulizi tujja buleeta okuva kubamanyi abalongofu abatukulembera nga bonna bakikonamusitampu nti ye tukirizibwa okweyita omusalafu beinna kati amannya gano twagala tutandika okgatunulira kinalimu nga tulaba ku bigambo byabalungfuba bamanyi baffe betwesiga betuyigako eddini bagambaki sheka agamba nti ahl sunnati waljamaati erinnya bannanyini sunna era nga bekuttewamu hatha l isimu erinnya naeryo min al asma'i al mashhura allati urifa beha ahlu sunna eryo limu kumanya agamanyiddwa obulungi nga erinya eryo lyerinnya erimanyiddwa nababakolera kusunna za nnabbi sa l wasalama wahuwa yutlaku makrunan fayuqalu ahl sunna wljama wakad yaridu munfaridan fayuqalu ahli sunna erinnya lino litungibwa wamu nti ahli sunna waaljama wabulaate olusi lijjamunjatula nebagamba nti ahlu sunna bananyini sunna wa ukalu ahluljamaa ati oba bananyini kwekwata kujamaa syekagamba nti no wahatha al akhiru kalilun wabula kina ekisemb eyo erinya line ekisembeyo nga oli kutuddemu okugamba ahlusunna oba okugamba ahluljama'ati nga obyawudde kino ekisembayo kino tekitera kuwulirwa wabula kiri ekisooka kyo kitera okuwulirwa nti ahlussunna oli naakoma awo sheeka agamba nti nno walgaaribu ikitiraanuhu bessunnati fahuwa ahlu ssunnati waljama'a kati ekyasinga okwatiikirira wekuba nti nno amannya gano gombi gagattibwa wamu nelibeera nga liyitibwa ahlussunna waljamaa kati aleeta ebigambo byabakugu kaala limamu albarbahariyu rahimahu llah ono tumumanyi bulungi yomukubalongofa abatukulembera betuyigako eddiini kati mu kitabo kye sharh ssunna yagamba nti ilamu annal islaama huwa sunna mudduwa allah no kimanye nti mazima ddala obusiraamu ye sunna wasunna hiya l islaamu ate era sunna bwe busiraamu wala yakuumu ahaduhuma illa bel akhar ekimu ku bibiri tekisobola kuyimirirawo okugyako nga kiri wamu nekinne wakyo obusiraamu obutaliiko sunna tebusobola kuyimirirawo ate ne sunna tekisobola kuyimirirawo nga tewali busiramu amakulu qurani ne sunna bitambulira wamu amakulu qur'ani ne sunna bitambulira wamu tosobola kubyawula famina sunna jamaati ate kyamunkolakyamusunna kyamunkola yamubaka muhammad salaal wasallama okwekwata kujama mwenna nemubeera wamu kitole watasmu behabuli llah jamia walatafaraku wato allah subhanah wataala bwatugamba mwekwate kumugwa gwa allahsubhanawaaaa mwenyweze mubeere wamu kitole temwawukananga nolwekyo فمن السنة من قرية النبي صلى الله عليه وسلم لزوم الجماعة فمن رغب عن الجماعة وفارقها ويوين نا يوكنك الجماعة ناجي فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه سبحان الله ويوين نا يوكنك الجماعة oyo yenna eyesulamu akambayaaya nayawukanaku jama abeera yeyambudde obukumi bwobuisiramu ngaabugye munsingo ye wakana allan muillan oyo omuntu oyo abeera abuze olubula oyo yenna eyeyambula omugwa gwobuisiramu obukumi bwobuisramu nabweyambula munsingo ye abera amaze oultukimanyibulungintiobusram omuntu bwasiramuka obusiramu bumuprotekitinga jukira bulungi hadisi ya ibuni umar radillahu anhuma nga nabbi salla al wasalam agamba nti umirtu an uatlnas umirtu an ukatil nasi nalagiwa okulwanyisa abantu hatta yashhadu anla ilaha inallah okutuusa lwebanaawo obujulizi nebakakasa nti teriiyao kisinzibwa mutuufu okujako allahu subhanahu wataala wa anna muhammadan rasulullah era ne bakakasa nti muhammad sala al wasalama mubakawa allah wayuqimu salah ne bayimirizawo esola wa yutu zaka ne bawana zaka idha faalu dhalika wano wewali ekinysi kyetagala muhadisi en wano wewali ekinyusi kyetwagala mu hadisi eno nabbi salallahu alaihi wasallam agamba nti fa idha faalu dhalika bwe banakola nebyo ne baleta shahada era ne bakakasa ni muhammadi salallahu alaihi wasallama mubaka wa allah ne bayimirizawo eswala nebatola ne zaka ebyo bwe babikola nabbi salallahu alaihi wasallama agamba nti asamu minni dimauhum wa amwalahum ila beha l islami wa hisabuhum ah taa owulide uyenna nakola ebyo naisaba nti kiba kinkakaseeko okuba nti nno mbatekako protection amakulu abantu bano emaali yaabwe omuntu kasinagamba nti ashau alailaha ilallah nayimirizawo empa gezo taano nayimirizawo empageetaano blt nabisasamagamba nti omuntu oyo abakkiriza obusilamu jenuin re ngaabukkiriza aswamuminni dima'ahum omusaayi gwe guba gufuuse haramu gyendi okugwiwa wa amwalahum nemaali yaabwe ebefuuse haramu gyendi ila behaqi l islami okugyako kulwa bivunanwa bya buisiram tukimanyi bulungi nti omwenzi omuntu bwayenda ngaabadde mufumbo mumateka gobuisiramu tulagirwa kmtt ngaba amayinja omuntkasitayenda ngaabadde mufumbo then kiba kitukakatako okubantmkuba amayinja bwetubeera nobusobozi obukikola ekyo omuntu bwava mudiini netumuoninga nagana omusaayi gweguba gufuuse harali kasitatumugamba nti oway rekakwewunza munange kumawomusilamu nagana sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti man baddala dinahu fakutuluhu oiye nakyusa ediini ye mumutte nolwekyo mu muhadisi eno asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi islami okujjako kulwa buvunanyizibwa bwa buisiramu wa hisaabuhum ala lah taala n'okubalibwa kwabwe kuly eri allah subhanawataala amakulu nabbi swlam akyagezaako okugamba nti gwekasito oleta shahaada nooteka munkola ebyo ye obuvunanyizibwa obwokukulwanyisa obuokukutemako ensingo buba bumuvuddeko kati gweoyina kukola mirimu jo okubalibwako kulya eri allah suanatl yetasbola kubalanlwekyo keke kyagamba nti oyo yena yawukana kujamaa fakad khalaka ribukata l islami min nkih ono abajye rotecon obukumi buslamu bwebumuwa aba abweyambuludde munsingoy tewakyaliwo roon yona jabafuna kua saidi yabuslamu nolwekyo ebigambo ebyosheke yabireta kutulaga nti tutekwa butekwa okwekumira ku jamaa sheekhulislaamu rahimah llah rahmatan wasia yagamba nti faina sunna mazdalauaaaaamazimaddala sunna makrunatun jamaati bitambulira wamu cmbined togeher sunna nejjama bitambulirawamu kama anna lbida makrunatun bilfuruka nga bolaba nti okuzula mu ddiini kutambulira wamu n'obubinjabinja amakulu okwawukana fayukaalu kigambibwa nti ahlu ssunna waljamaati kama yukaalu ahlubida walfuruka banna nyini sunna bagambibwa nti ahlussunna waljama amakulu abantu abalyawamu nga bekutte ku sunna zannabbi saalwasalama kwe batambulira bwe batyo bwe bayitibwa ngaera bwolaba bannabida bayitibwa batya ahlulbida bannanyini kuzula muddiini waalfuruka era bannanyini kubeera mu bubinja binja wamin asbabi msheeka atugamba nti wamin asbaabi tasmiyatihim behaha l ismi annahum kad tamayyazu bimiizataini cazimataini ne mu nsonga lwaki bano ba ahalu ssunna waljama'a bayitibwa erinnya lino erya ahlu ssunna waljama'a waliwo ensonga enkulu bbiri ensonga ezamaanyi bbiri الأولى إسوك لدلا تمسكهم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بانو بيقوى تدلق السنة النبي صلى الله عليه وسلم حتى سوار أهلها بقى لو باتوكوكو بانت بفوسي بننيني زوك كومبريت لعباز كوريدا قصنة محمد صلى الله عليه وسلم بخلاف سائد الفرقه. okwawukana ku bubinjabinja obulala bwonna fahiyatatamassa ku bearaiha wa ahwaiha wa akwalekadatiha owulira okwawukanako ku binja obulala bwonna obusigadde lwaki anti bwo bwekwata ku bearaiha ndowoza zaabwe wa ahwaiha nakugoberera kwagala kwa myoyo gyabwe wa aqwali kadateha wa zuamaeha nabigambo byabakama baabwe abakulembeze baabwe babikulembeza kubigambo bya nabbi salla llah alii wasallama subhana allah nitera nnyo okwogera ensonga eno nti abasajja bano abayindi allah abasaasire bakoze omulimu munene mukuzimba emizikiti nokusomesa kuran eseciaan muggwanga fewetuwangalira naye bayina engeri gyebagobereram ebi bayina engeri gye bagobereramu ebintu blindle ne wewunya terannye okukyogera kino nti waliwo mukwano gwange twakolanga naye kati bwebaa basaala emikono bagiteeka eno wansi wakundi so si mukifuba kati bwe ntyo nesaawo nemugamba nti owai lwaki emikono giteka eyo ngaobujulizi bulaga nti nabbi salallahali wasalama emikono yegitekana mukifuba nemugamba njakuleetera obujulizi kati nemuplintingira pegees mu sifatu salati nabi ninzimutwalira atiwataw eibanga ninziramunemulaba nga asaala munsaala yemu eyo ati nemubuzaw obujulizi bwenakulefatwablaawbsoaagamba inabusomanaye oyo sekmbanekamuambauandawage eubzabzokimanyi bulungi ntion iekawangeamba nabi awaalammbahszz naganira ddala ntiaanzekawangembaaek yaamba waakwai kadatiha wazamaiha bagoberera bigambo byabakama baabwe baamabaabo we basalawo ne bwe kibeera agenisit sunna ya nnabbi slawsalama ekyo kye batwala agamba nti fahiya la tunsabu ela sunna tebetunga ku sunna amakulu tebeteeka ku sunna za nnabbi saw slma nti kwe batambulira wa innama tunsabu ela bida'iha wabula betunga ku bidaa zaabwe bamanyiddwa babeera diskryibed okusinzira ku bidaati zaabwe ezo ze bakola aw ila aimmatihim oba okuba nti nno babeera identifiidi naabo bakama baabwe awu ila afualihim oba ebikolwa byabwe mwe muva amanya agaagabatuumibwe kati nga bolaba basuuvi aw ila afualihim ebikolwa byabwe mamara nga bwe twalaze emabega amakulu ensonga eno nga bwe yaginyonyodde okuva eri emabega mu misomo gyaffe egyakulembera agamba sheke nti walmiizatu athaaniya almiizatu athaaniya ekitendo ekyokubiri kuba waggulu wali atugambye nti wamin asbaabi tasmiyatihim behatha el isimu annahum kad tamayyazu bimiizataini azimataini ebitendo bibiri ensonga bbiri natulaga ekitendo ekisoka ba ensonga esoka abantu bano babeera discribed n'erinnya lino lwaki tamasukuhum besunnati rasulllah albantbekwataksunaanawwamizatataniya ekitend ekykubi annahum ahalu jamaa ati bano bantu bakwekwata kujama babeera wamu liijtimaa'ihim la lhaqi nga bekumiraazanga bekuumira ku mazima ne babera nga batambulira wamu ku mazima ago wa adami tafarukihim ne bewara okuba nti nno baawukana li ijitimaa'ihim ala maa itakaduhu wa aamiru bihi wahuwa sunnatu rasuli llah waaam abantu bano begatta ne babera wamu kitore منذ كرجا نمويهو بيي باكولا بابي بابيجيا محمد صلى الله, الله صلى الله عليه وسلم وهو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال شيخ الاسلام ايضا رحمه الله في تعريف اهل السنه شيخ الاسلام بيالي ايونغيرو kutunnyonyola ebikwatagana ku bantu bano yagamba nti hum almutamassikuna bikitaabi llahi wa sunnati rasuli llahi salallahu alaihi wasallama bebo abekwata nibenyoreza ddala ku kitabo cya allah wa sunnati rasuli illahi sal wasallama sunna Niku, kusunna mbaka muhammadin sallallahu alayhi was wa wasallama wama ttafaka alayhi asabiquna alawaluna min almuhajirin wal ansar waladina ttaba'uhum beissani tebakoma kukuba nti nabbi kusunna alayhi wa wasalama zokka wabula bagendera wamu nababakulembera asabiquna alawaluna abakulembera mu kusenguka abali kumwanja abasokera ddala okusenguka amakulu almuhajirina ababasenguka nenabbi wasalama min almuhajirina oyira asabiquna alawaluna min almuhajirina wal answari naabo abatasa bannabbi wasaama wallazina ttabauhum beihsaani n'abo bonna ababagoberera mu bulungi ebigambo ebyo sheiku islam bye yaleeta magumawa fataawa ebinyonnyola ensonga eyo abiggira ddala mu qurani aya gyetuomnyaneggul aya gye tusoma enkya neggulo ekyasinza okunnyonyola eddaala basahaba bannabbi salllh al wasallama n'enkizo bye bayina الله سبحانه وتعالى يا جماعه مسوات التوبه اي يكمين دي والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسانه ابونا باكوليمبيرا باشو كيدا يودال ككوا ما بابا كولين من المهاجرين وما بابا سेंगوسي اباسين كاني بابي مكه والانصار نابا تابا النبي صلى الله عليه وسلم اباسين غوسي بيالوا بيالوا مكه abaava emakka nabbi wm allah amukkiriza okusenguka basahaba be ne bamugoberera abo abasenguka naye ne bagenda emadiina ne balekawo ebintu byabwe byonna ne bagenda nga bataasa busiraamu bwabwe waal answali al answali bebaluwa bebabatasa bannabbi sawasama jjukira nabbi swasma ebintu binyinnyitidde obusiraamu embeera eganye akanyigo kayitiride basuhaba bambagenzeko e eh habasha nabbi sallallahu alaihi wasallama allah subhanahu wa ta'ala amwapa mission yokusenguka ave makka awumuno kubanga makka nabbi sallallahu alaihi wasallama yede agalanyo makka ne allah naye allah subhanahu wa ta'ala yamwapa mission okubanti no asenguka kati nabbi sallallahu alaihi wasallama okusenguka kwe kwali fasilitated eri gye yalaga abo abamwaniriza bn'abo bonna be yajja nawo be bayitibwa ba answali abataasa jjukira bulungi ebyafayo bitugamba nti nabbi salla llahalhi wasallama ng'atuuse ku njegoyego z'okusenguka yagenda muhijja ng'abeera ayogera n'ebibinja byabantu abaali bazo nga bazokola okukola jjukira nti hijja ena abantu bagikolanga mubiseera bya hijja bajikolanga batya tetumanyi naye nga hijja bajikolanga wadde nga tebakolanga nga nabbi alwasalama bwe yayigiriza oluvannyuma kuba nabbi a yatugamba nti khudhu anni manasikakum ebikwatagana n'emizizo gya hijja mubijje kunze kati abo kati nabbi alaihi wasalama anoonya obubudamu anonya wa gyanasengukira kuba allah subhana wataala yali amuwadde echoice naye nga tamupinpointi gide tino oyina kusengukira mukifo gundi kai enabbi salllaw salama yalina okutwala obuvunanyizibwa okulaba wagyanagenda atambula ne mukwano gwe nfanfewe abubakar sdik kati batuuka ku ba ansar bannamadina abagamba nti njagala protection njagala kunuuma njagala kusenguka basowaba bano bamugamba nti tufunirawa yabaddamu nabagamba nti nno aljanna ekyo bwe munakikola mujja kuba mufunye jjana olwokuba abasajja bano obusiraamu ebifuba byabwe allahu subhana wa taala eri amaze okubiggulawo bagamba nti obwo busuubuzi bulungi nnyo tujja kuwaprotection yonna gyoyagala so nga ate ebibiina oba ebika byabawarabu nabbi sallallahu alaihi ali wasallam bamuterangawo condishoni nti bwofa fe tutekingoova nabbi saasalma nbigana kati abo ibayitibwa ba answar kati allah subhanahu wa taala agamba nti wasabiquna alawaluna min almuhajirin wal answari walahina ttaba'uhum beihsaani naabo bonna babagoberera mu bulungi baani bano basowaba bebitibwa نابول نابغة غريدة مولوجي الله سبحانه وتعالى في قمة رضي الله عنهم الله سبحانه وتعالى يرى السما ورضوا عنه نبو وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا الله سبحانه وتعالى يأتيك إليك الجنة أبان تبان abeekwata ku nkola yabalongoofu abaatukulembera basahaba bannabbi salllahali wasallama bebitiibwa allah subahanawataala yabatekeratekera ejjana tajiri tahtiha ha al anhar erimu emigga egikulukuta wansi waayo khalidiina fiiha abada bagenda kubeera mu jjana eyo ebbanga lyonna nakamuna kubakonakodaa allah subana taala agamba nti dhalika alfausu alaim okwonno kuganyulwa kunene kuwangula kunene abantu bano kwe bafunye allah subana w taala yabasima nabo ne bamusima surati atauba aya eykikumi agamba nti fa ahlu sunna waljamaati humu almutamassikuna bekitabi llahi taala bannanyini kwekwata ku sunna ate nga bali wamu bebo abekwata ku kitabo ca allahu subhanahu wa taala wa sunnati rasulihi slh alhi wasallama ne ku sunna n kunkolayo mubakawe oyo muhammadin sallallahu alayhi wa wasallama alladhina ijtamacu ala dhalika aba abekwata ku nkola eyo in the first place bebani humu lsahaba wa tabiuna bebo basahaba bannabbi sall llah alehi wasallama naaba ababaddira mbigere amakulu ababagoberera wa aimmatu l huda al muttabiuna lahum era neba aimma ne bayimaamu baffe aimmatu lhuda abali ku buluŋŋamu abakowola abantu nga babazza ku buluŋgamu so si bakaliisa abakowola abantu okugenda mu nnyimbe mumawuledi simanya kunookuza krisimasi ebyo byona twala tugende nga bwabikowola ebintu biri mu girasi yrye ye nnyini yabyeyogerera yabye ku lutimbe lwa ngesiyo ne yona a immatul huda almuttabiuna lahum baimaamu bano ab'obuluŋamu batukowola batuzawa batu batutunga ku waman salaka sabilahum ietiai wali amali ila yaumi ddiini abantu bano abayitibwa ba ahlussunna waljamaa abasookera ddala ku mwanjo be baani be basahaba bannabbi saaal wasalama kuba be batuula n'omubaka ono muhammadin sa laalii wasallama ne bamuyigako eddiini eddiini eyo gye baamusomako ne bagisomesa batabi ne bajisomesa ba ona battabiwuna ne bagenda ne bagisomesa mulembe ku mulembe guno guvaawo uno gddaw uno guvaawo guno guddawo eyirimu ng'esikirwa busikirwa n'abo bonna abatambulira mu buwufu bwabwe mu nzikiriza ne mu bigambo ne mu bikolwa okutusiza ddala yawumul kiyama nolwkoyo yenna eyekwata ku bantu bano bannanyini kwekwata ku sunna era abali awamu ekitole agenda kubera mu kisinde kyekimu n'abo basahaba ne battabiina ne ba imaamu bano abatukowola batusomesa eddiini eno eddiini entuufu okwekwata ku nkola entuufu sunna za nnabbi sallallahalei wasallama wahumu al mutamassikuna bel kitabi wassunna abantu bano bekwata butiribiri ku qurani ne sunna zannabi sa la al wasallama bifahami ssahaba ku ntegeera okwekwata ku ssunna kuno okwogerwako bano bannanyini kwekwata ku sunna bazekwatako era bazitambulirako ku ntegeera y'emu neyabasahaba radiyallahu anhum tabiahum bihsani nabo bonna ababagoberera mubulungi kala shekhu ibun usaymini rahimahullah shekhu usaymini agamba nti ahlu sunna waljamaa ira ahlu sunna jamaa odifu ila sunna bano bannanyini kuitibwa baahali sunna jamaa bebo bannanyini kwekwata ku sunna leannahum mutamassikuna biha awulira bonna bayumaamu bafe bano abalongo afu abatukulena bae twyigako eddini bonna ebigambo byabwe almosti bili identico li annahum mutamassikuna biha bekutte kuki ku qurani ne sunna zomubaka muhammadin s al wasallama bazekutteko butiribiri waljama'ati ate nga bali wamu kitole liannahum mujitamiuna alaiha lwaki kubanga abantu bano bekwata ku ssunna era ne begattira wamu basobole okunywerera ku ssunna zannabbi saal wasallama basoboleokubera nga banywerera kusunna zanabbi sallaalai wasallama bekwata wamu kitole baleme okubeera nga bawukana ku sunna zomubaka muhammadin sallahu alaii wasallama nolwekyo baganda bange balungi bakkiriza tusanidde tukimanye nti tosobola kubeera munasunna nga atoyabyenyimbe nga ate genda mumawuliri nayedda tosobola kubeera munasunna ebintu bingi byobolese ebintu bingi byobera olwanyisa ebintu bingi byobera olwanyisa nolwekyo nyini kintu nyini kukola kintu yoyo nanyini kumanyibwa nakyo shei kyoala ntiyagamba nti waulima min hadha l annahu la yadkhulu fihim man khalafahum fi taliqatihim kisaanidde kimanyiddwa bulungi nga tukijja mu ebyo byonna ebizza binnyonnyolwaemabega tukimanyi bulungi era tukitegeera nti annahu la yadkhulu fehim tasobola kuyingira mu kibinja kino tasobola kuyingira mu kikose kino ekyabanna sunna man khaalafahum fitalikatihim oyo abaawukanako nagana okutambulira ku nkola yabwe nga bwolaba anasi kalisa bwavuma abasalafu nbajolonga bwavuma abasalafu n'bajolonga nagamba nti basiru tebalina magezi kati sheekaleta ecyokulabiraku wano nagamba nti fal asha'ira mathalan waalmatrudiya la yu'adduna min ahali ssunna wal jama'a n abantu abo bemiteka egeebiri enzikirizeeze bbiri ba asha'ira ne ba almatrudiya tebabalibwa la yu'adduna min ahli sunna waal jamaa tebabalibwa nti nno abo bali withini sakozeza ahalu sunna wal jamaa lwaaki le annahum mukhalifuna lima kana alayhi nnabiyi salla llahu alhi wasallama wa ashabuhu fi ijra'i sifati llahi azza wajalla ala haqiqatiha lwaki bantu basobola kubalibwa bwa nno bali mu kikosi kya baahli ssunna waljama'a lwaki bawukanira ddala ku ebyo nabbi salallahalhi wasalama byyaliko era yajja nabyo ebyo beyaliko ne basahaba be rai sifaat llahi aza wajalla l aiatia abantu bano bawakanyiza ddala ebitendo bya allah ne bagaana okubitekawo mubukakafu bwabyo baganira ddala ebitendo bya allah okubiteekawo mu bukakafu bwabyo walehaadha yukhti'u man yaqulu mazima ddala abera akoze ensobi ono agamba nti inna ahalu ssunna waaljama'ati thalathatun oyo yenna agamba nti ba ahlu ssunna waljamaa balimu emiteeka esatu aba akoze ensobi anti abera agamba nti omuteeka ogusooka salafiyuna be basalafu omuteeka ogwokubiri wa ash'ariyuna abo baasha'ira omuteeko ogwokusatu wa maturidiyuna naagamba nti nno fahatha khata'un eyo ebeera nsobi yennyini lwaki kaifa yakunu ljami'u ahalassunna wahum mukhtalifuna kisoboka kitya okuba nti nno babeera banna ssunna niye ate nga banjawulo balina enjawukana bawakanyiza ddala bali kyennyume kyebyo nabbi sallallahu allahu wasallam wasallama byeyasomesa ate ngaogamba nti banna sunna bali kwabya nyimbe bali mu kwabya nnyimbe bali mu kukuza kirisimaasi bali mu kusoma mauledi abo nogamba nti no babeera ba ahalu ssunna wal jamaa tekisoboka hmm? busobose si. famadha bada alhaqi illa dhalal subhana llah famatha baada alhaqi illa olal kasita oyawukana ku mazima kyekiddirira kubula oluvannyuma lwamazima kyekiddako kubula kasite amazima gajja n'ogagaana otomatikale oba ogoberedde bubuze n'olwikyo tusobola kugamba nti nno abantu bano emiteeko ginaesatu nti bonna ba ahlu ssunna waljamaa nedda assalafiyuuna bokka wa kaifa yakununa ahala ssunna wa kullu wahiden yaruddu ala l akhar osobola otya okugamba nti abo bonna banna sunna awomu nokuba nti nno ebibinja byo nsa tuleebyo blikm kirwanisa nwao buli kimu kirwanyisa kinnewakyo kuba abasalafu bagamba nti no biri ebibinja sibanna ddiini sibanna sunna ate nabali nabo beenywereza ku kyabwe nga bavumirira kino ekirala n'olwekyo tekisoboka busobozi seeka kyagamba agamba nti haatha la yumkin ekyo tekisoboka busobozi tekisoboka busobosi tekisobola kubeera bwe kityo illa idha amkana aljamu baina lhiddaini agamba nti no kijja kusoboka ng'oddidde ebyennyuma ebibiri n'obiteeka wamu ekitasoboka busobosi obukafiri n'obukkiriza tebisobola kubeera wamu obusiraamu n'obushiriku tebisobola kubeera wamu kyofaolabanti no bwogamba nti ashhadu anla ilaha inna llah alhamdulilla ngaobusiraamu obuyingira kati ate bw'ogenda mu ssabo obusiraamu obubeera obusigazza naedda bwo nga buvaawo bwo nga buvaawo nga buli obukafiri buyingirawo ebyennyuma ebibiri tosobola kubigatta wamu sheeka agamba nti fala shakka anna ahadahum wahdahu huwa sahibu ssunna tewaliwo kubuusabuusa ekimu ku bibinja ebyo ebisatu ekimu bwekiti ku ebyo ebibinja ebisatu kyekibinja ekiyitibwa bannassunna faman huwa be baluwa ekibuuzo kikyo akubuuza nti be baluwa الا اشعريا أو بقى اشعبي أو غامبا ابو بو اهل السنه والجماعه ام السلفيه أو ابو السلف انس ينغونيو من وافق السنه ويي نك واتغاني السنه زن النبي صلى الله عليه وسلم فهو صاحب السنه oyo abera nannyini kukolera ku sunna waman khalafa sunna oy ayawukana ku sunna falaisa bisahibi ssunna tabeera munna sunna era tasobola kubera ahalussunna waljama'a fa nahanu nakulu nabwe kityonno ffe tugamba nti asalafu humu ahalussunna waljama'a abasalafu bebananyini kubera bebanannyini kuyitibwa banannyini kukolera ku ssunna era abali awamu abekutta awamu nga beekwatidde ku sunna za nnabbi salllaaliwasallama wala yasduku alwasfu ala gairihim abadan tekisoboka kubeera tosobola kukakasa era tosobola kutugamba nti abatali bano basobola okubeera abasalafu aa ebitende ebirala byonna byojja okuleeta nga byawukana n'ebitendo bya bano tebisobola kubeera nga bikwatagana n'akamunaak'eddagala walkalimaatu turtabaru bimaaniiha buli kigambo kyonna ky'onooleeta kitwalibwa kusinzira ku makulu gaakyo lina ndhuru kaifa nusammiya man khalafa ssunna ahala ssunna oway osobola otya okuyita abo abaawukana ku ssunna abali ekyennyuma ekya ssunna n'obayita bannassunna la yumkinu tekisoboka busoboze osobola otya okugamba nti kisoboka okuddira ebibinja bino ebisatu ebyenjawulo ebirina enjawukana mu kutegeera nga bibiri ku byo biri kyennyuma ekya ebyo nnabbi sallllahu alei wasallama bye yalike era bye yasomesanga n'ogamba nti nno mujitamiuuna bonna bali wamu faaina liigitimaau okwegatta okukwoyogerako nti bali wamu kuliri ddawa kisoboka kitya kisoboka kitya n'olwekyo baddu baallah balungi abakkiriza tuzuukuke tutekeyo obwongo tuleme kubuzaabuzibwa n'abo abagoberere okwagala ku emyoyo gyabwe oyo musajja muleme kumuwa tayimu muleme kumuwa biseera byammwe tayina kalungi n'akamu talimu kalungi wadde akatono bwekatino olwekyo mumwesonyiwe mumwesonyiwe abaffe anasi kalisa yategeera okusinga abamanyi bano bonna bwe tuzze tutunuulira ate nga tukyabatunuulira yategeera eddiini okusinga abamanyi bano nolekyo baddubaalablungi abakirza baraa ll fkum ajazakumlhu airan auwjamaa abekwata ku ssunna zannabbi saalwasallama ate nga bali wamu nga okubeerakwabwe awamu beekwatidde ku ssunna beegattira ku ssunna zannabbi saalwasalama quraani nassunna qur'aani na ssunna ku ba nnabbi sallaaliwasallama bwatyo bwe yatugamba tuyina kwekwatira ku ssunna nolwekyo biiinatugenda kkomaawo nga tujja kweyongera okutununidda ensonga eno tugende nga tulaba abamanyi engeri gye banyonyola amannya gano lmmu kulimu mpaka lwetunagamalayo beidhnin baraka llahu fekum wajazaakum llahu khairan rabana akabal minna inaka anta saminlalimu atublana inakaanta tawaburahim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ذابنا وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا إن أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته